Ettemu lino likoleddwa ku ssaawa nnya ez'ekiro ekikeesezza olwaleero mu maka ga Fred Ssemanda ku kyalo Mmanze e Masuliita mu disitulikiti y'e Wakiso. Omutemu bw'atemyetemye Jacqueline Mwebaze ow'emyaka 24 gwasanze mu ffumbiro ng'afumba ekyeggulo. Bamusaze obulago nakirabidde bamusaze obulago nga bakutula ekinywa ensingo nedda bw'ekiringa omutwe kwengeri naye nga basaze kikutulina bambuulira ne bamugamba nti omwana muzukulu bamusaze namukamwana wo bamutumise. Alumbye ne BBEBI ow'emyezi 3 Christopher Sekandi abadde mu nnyumba n'amusalako obulago n'amutta. Abamu ku bakungubazi abasangiddwa mu maka ga Ssemambo okuli David Mukasa ssentebe w'ekyalo kino batotodde engeri Ssemambo gy'azza waka okumutegeeza ekimutuuseeko ssaako ne bibaddewo ekiro. Komyewo n'akubakuba ku batuuze abamuliraanye omukyala wange afunye obuzibu amasimu gatandise okutambula bantu ne tukuŋŋaana bayitirivu nnyo. Eri ekitundu kyaffe nga Mmanze olw'abatemu batannategeerekeka era tubweyinde bw'amaanyi emitima gy'abantu kwegga buli omu ali ku ntekeemu. Ayogedde ku kambe akazuuliddwa nga kaliko omusaayi akagambibwa okuba nti ekakozeseddwa. Abatuuze bavumiridde ettemu lino libaze bawulira mu bitundu ebirala. Yonna eyafunyeewo mpozi kambe tebakozesezza okufunika omuntu ono ku kaalabise bitwala maiti n'omufu waako. Police post bagitwala kati poliisi tugirina mu buwanvu bwa mayiro 7 tulina ye Masuliita. Saavisi zetutuusaako ziba ntono nnyo okulaba nti nekikangabwa nga kituguddeko okututaasa. Basabye babakomezewo poliisi mu kitundu. Omwogezi wa poliisi mu kampala n'emirwano Patrick Onyango ayogedde ku ttemu lino n'ebimu ku byakazuulibwa omuli okubanga abafumbo bano baludde nga balina obutakkaanya. Bano omwami n'omukyala badde tebakwatagana, badde balina enkaayana, badde balina obutabanguko mu maka. Ate ettaka libuutikidde omuntu omu n'afiirawo ng'ono abadde omu ku bazimba kalina okumpi n'ekizimbe ekya DHL. Afudde ye Moses Omirambo ng'abadde ne banne 8 nga bassaayo emitayimbwa okuzimba ekisenge ekikwata ettaka eri mu buutikidde. Ettaka libuutikidde abaana babadde nga bana naye omu alabika akoze eki alemedde mu ttaka abalala batutte mu ddwaliro. Abalala 2 bakoseddwa ne baddusibwa mu ddwaliro nga bataawa. Poliisi ezze n'etandika okuyiikula ettaka okakasa obanga teri basigaddeyo. Abamu ku babaddewo okuli Ben Kerwanga ayogedde engeri gy'asimatusemu. I go there to workshop to vend another iron bar. After that, when I reach there, I see the soil. It came from up, sloping what? Down. Kumbe, for him, there was there. Brother of mine told me that your brother has lost already. So that, I said, how? He said that the landslide. Ekizimbe kino kizimbibwa kampuni ya OM Bajiranga nga kiri ku luguudo olwa Lugogo bypass. Omulambo gutwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu Mulago okunoonyereza bwe kukyagenda mu maaso. Waswabeka Sento Nkagere ne Mutebi Sulaiman be bakusakidde eggulu erino ku lwa Bukedde TV.